oba toze kuzanyira Uganda naye oba oze kukulaba oba olina self interest oba personal interest n'olwensonga eyo abazanyi bano nga bayitibwa njagala nabo bakimanye nti nga federation twateekawo enkola empya si yakuba nti bakuwaana nnyo eyo mu liigi gy'ozannya ne bakuyimba tekimala olina okuba ng'olina empisa era bajje nga beetegese okubeera n'empisa. Okwogera bino, Pulezidenti w'ekibiina kifuga omuzannyo gw'okubaka mu ggwanga omulongo Sarah Babirye abadde ku Sheraton Hotel mu Kampala amangu ddala ng'omutendesi wa ttiimu y'eggwanga ey'okubaka Fred Mugerwa yakamala okulangirira ttiimu egenda okutandika okutendekebwa kweteekera ekikopo ky'ensi yonna mu mpaka ezinayindi South Africa omwaka guno. Ono ategeezezza nti newankubadde ensimbi ezabasuubizibwa okweteekera empaka zino mu nnaku musanvu tebannazifuna. Kino tekigenda kubalobera kutandika kwetegeka. Naye tukkiriza Katonda nti tugenda kuzifuna kubeera tebaagaana nti tebagenda zituwa. Oboolyawo ziyinza okuba nga zaali zirina bye zikola nga kati bali mu kuzikuŋŋaanya zikomewo zikole emirimu gyazo. Ffe tukyalindiridde. Tukkiriza Katonda nti okusalawo kwakolebwa obwenkanya twabufuna tuli bagumiikiriza. Oboolyawo n'ezimu ku nsonga lwaki tuvuddeyo tugamba nti katutte national team. Kuba nti bakama baffe baategeezebwa nti sente ziteebwe ate n'obudde butuggwako. Babirye atangaziza ku ntegeka gye balina okulaba nga ttiimu y'eggwanga etuuka ku mutindo ogwetaagisa newankubadde tebagenda kwegezaamu n'amawanga amalala. Waliwo ekintu abantu abali awo batemutaagenderera. Omulundi guno shipranes ebadde n'abawagizi bangi naye ng'abawagizi bano twabafuna abamu twali nabo naye bangi be twafuna nga tugenze mu lugero tuwasa. Abantu batandika okumanya ani gundi katugeze nasanga y'ani ayina emyaka emeka afaanana atya n'abaana bano ttiimu ze twasanga eyo mu region be baazannya nabo batugoberedde nnyo. Bw'otunuulira ne social media handles zaffe emisinde kwe gikulidde zaali zimu ku results za regional tours. Kitegeeza nti fan base yaffe egezze nnyo tetuyinza kusubwa mu kisongo muna ddala kati nga tugenda mu World Cup. Yo mutendesi Fred Mugerwa ayisa abazanyi 13 tandika okwetekera empaka zino ng'abasatu ku bano omuli Peace Poskovia, Mary Nuba ne Stella Oyera bazanyira nsimbi e Bulaaya bo baakubegattako oluvannyuma. Abazanyi 27 be twayise ba professional tuyinayo Mary Nuba, Peace Poskovia ne Oyera Stella bajja twegattako nga tumaze nga tukiseera kituuse ekyogenda ng'ate nabo bamaze okumaliriza liigi yaabwe gye bali mbongeza gye bazanya kubanga essaawa zino bazanya liigi anoolwekyo nsuubira nti bajja twegatta nga liigi yaabwe ewedde. Ttiimu eno etandika okutendekebwa ku mmande ya wiiki ejja. Mugerwa annyonnyodde lwaki kumpi aleese bapya era agirinamu obwesige naddala mu kuzibira. Ku luno kye twagala okukola kwekuba nti tutraininga nnyo defense tulabe nga entono zinaabatuteebye zitobodde okuteeba tuba nga tugezaako kuzidifendinga balemu zizzaawo kyekijja okuba ekikulu kyekintu ekisinga obukulu n'okuba nti okumanya dire tuba tufunye kaliidi akatunaako tukamaintaininga tutya okuba nga tumalako obudoba nga tukyali kute liidi eyo. Mukya Uganda okusesetuka mu mawanga agazannyira ku mpaka z'ensi yonna kino agamba nti kivudde kuba nti waliwo empaka Uganda zetasobodde kwetabamu olw'ebbula ly'ensimbi. James Manja, Ttiimu, Amasukuru.